Yabe nga yasa. Ewa kole fujja kuwa. Mary. Mary. Badde nsaba onnyonnyole ensonga eriwo kati. Badde nsaba onnyonnyole kati ensonga eriwo nti ki ekita ndi bulungi okwogera. Tulaba emmotoka bagikubye. Kiki ekiganye? Bakwagala ofuluma ennyumba si? Twogera ne Ssuuna. Kati ekituufu siri bulungi for as of now. Siri bulungi kunnyonnyola. Kati twali twatereera. Era nga twogera bulungi nnyo ng'abantu. Bintu byonna byonna ebibulamu mu nnyumba. Naye nga bw'omanyi nti abantu ababiri teba kati we bwazze mu nsonga ezo we tufunamu obutakkaanya, asikaali owo wakuusa advantage. Nasooka ne ngendako ku poliisi, yes, nasooka ne ngendako ku poliisi Entebbe. Ne ndoopa asikaali. Sitwalangako Ssuuna ku poliisi oba ki. Ne ndoopa asikaali okubeera nga antulugunya. Jjukira nnina abaana, ate condition gye ndimu like neetaaga obukkakkamu ewaka. Kati mu mbeera eyo ne ŋŋamba omwami bw'abanga asobola ampa asikaali omulala. Omuvubuka ne yeetonda ne bamuwa second chance, like bamuwa last chance. N'abanga ateredde, but nali ngenze Malaba kukola. Nagenda okudda kuba yali annyambangako like okuvuga omwana wange yali mulwadde ng'amuvuga n'amutwala mu ddwaliro. Nakomawo ng'emmotoka yange agitutte, aginywereddemu enjaga na ebintu ebiri sort ng'agisse, era ne makanika eyagikola waali asobola okuexplaininga. Ne ntwala nga ssente nnyingi okugitereeza. Ne ngimuggyako ne mugamba taddamu gituulamu. So maybe awo we yafuna oba ekiruyi, I don't know, naye kuba dda osobola okubeera ng'otambudde ogenze ku kkubo okubeera nga ogula ebintu n'ojja n'obeera ku gate okumala 4 good hours ng'atambudde, oba n'okeera ku makya ng'ogenda fuluma bweru gula bintu, n'alaba ng'ofulumyeyo otudde n'akusibira awo n'atambula n'agenda n'akomawo lwaggulo. Naye jjukira oba olina okugenda okugula amata g'abaana oba olina okugenda okuleeta emmere y'ewaka, n'obeera n'abantu oluusi bembeera nabo. Kati ekirala kyembuuza, oyo asikaali amaanyi agajjawa? Kubanga Ssuuna ye boss we. Kati ye Ssuuna lwaki tamugobaawo bw'abanga akubonyaabonya? So after ng'ebyo byonna byonna ebyo byali mu kusooka ne yeetonda n'abanga atereezezzaamuko. Kati ogwokubiri nazzeeyo, nabadde ntadde waggulu tewaali masannyalaze, nensika amasannyalaze ne ngaleeta ndeeta mu nnyumba, ne ndeeta material omulala agenda okugendako ebyetaagisa. Kati nendeeta n'abantu abapima. Kaakati nagenze okudda ewaka, nali wano eno nga like nkinywa mazzi. Nagenze okudda ewaka nga amasannyalaze waggulu agasazeesaze. N'atafa nayo nti ye ata nze ye atakola mu masannyalaze asala atya amasannyalaze just in case ennyumba esparklinga, abaana bange ne bafuna obuzibu? Okitegeera? Embeera eyo ne mugamba zaako amasannyalaze gange, naŋŋamba kwegali. Okitegedde? Ne mugamba amasannyalaze ga waggulu tegaliiyo. Oba okitegeera? Naŋŋamba amasannyalaze kwe gali. Ne mugamba siri musiru okubeera nga nkugamba nti zaako amasannyalaze. N'agaana. So ekiro ekyo nali ŋŋenda nakukola, oba lwali lunaku lwakubiri nga ŋŋenda mu federation. Saagenda cause nalina abaana nga ntya just in case ekintu kijja ne bajja ne bagazzaako. Bwe baagazzaako gonna n'agapakululayo, like na kimita n'akijjawo, era kati tuli mu nzikiza n'amazzi n'atwala mita yaayo. Asikaali gwe baleeta okupakasa? Yes, asikaali. So ne ŋŋamba naye nembeera si nnungi, kanzireyo ku poliisi. Nenzirayo ku poliisi. Obyatuukawo n'oripootinga ewa Suna, ye Suna akolawo ki? Yazzaako ki? Anti kati Suna ye muntu gwe mwogera ne mwogera bulungi nnyo, naye bwe mufunamu obutakkaanya, embeera aba tagiwulira. Oba okitegedde? Oba bakuteekako kibuli? Okitegeera kyenkugamba? Kaakati nga nzirayo ku poliisi Entebe, nga nsanga ku luli nasangayo omwami n'abakyala babiri, ku luno nasangayo omukyala omukulu waawo. Naye omukyala oyo yayogera mu njogera nga sigitegeera, ng'ali oba bakuyita kufutyanka. Okitegeera ng'oli n'oli alinga oba nga omanyi ebintu bya poliisi. Okitegedde? Kuba nali simusinkana nko gwe mulundi gwange ogwasooka omusisinkana. Munnaaye ng'atwogera Suna nga nvumira ku poliisi, ng'abagamba wagenda kubaawo ebisonja, kugenda kutta omuntu, ng'ali ku poliisi, naye nabo nga baseka busese. Naye obulamu bwo ndaba nga obuli mu matigga, bannaaye, nambwayo. Tebuli mu matigga, Katonda ajja kumukuuma as long as nze manyi ekituufu kyenwanirira. So kati owa poliisi n'amugamba, naye bw'oba nga ggwe omwami ewaka, you can, ng'omukyala tomwagala, osobola okubeera ng'omufunire walala. N'agamba anti oyo tayagala. Okitegedde? Ne ŋŋamba lwaki nva ewantu ewange ate antwala ewalala gy'ananfutyankira? Okitegedde? Bw'aba ayagala tutereeze ennyumba, just ye alina kwetuuza nga ye omuntu. N'agamba ennyumba ngivuddeko, omukazi agitereeze, oba leka tukwatagane tutereeze ennyumba. Okitegedde? Munnaaye, ebyo nga biggwa. So ne ŋŋamba naye wano eno omusango gwe naleese, saaleese Ssuuna. Naleese asikaali. Asikaali ankolako assault, asikaali ankolako obulabe obusembayo, naye nammwe poliisi temunnyambye, poliisi y'Entebe. Okitegedde? Ne ŋŋenda ewa OC, poliisi newandiika ekibaluwa ng'ensindika mu kkooti, eyagala kulaga nti nze ntutte Ssuuna mu kkooti. Ovuki nze sikiriiko, sikaayanira nti oba ŋŋenda kutunda oba njagala biki. Okitegedde? Naye nze najja kwebaka, siina kirala okugjako nga yalina intentions endala. Okitegedde? Nice. After nenzirayo ewa OC police, ku poliisi eyo OC naŋŋamba ngenda kuyamba, naye you need security. Nendeeta omukuumi owange. We namuleeta, ne ŋŋamba my kids can't be in this situation, ne mbatwala ne mbateeka eka. Oba okitegeera? Mba nkomyewo ekiro. Nakomawo kiro kuba waali walako ne jam. Nakomawo ssaawa nga 8. No nga sinnaba kugenda, omuvubuka nasooka mukubira nga taliiwo. Nze nsaze kufulu emu ku emu, naye lwaki nga njagala kuyingira, ebisumuluzo abikweka, n'obeera mu nnyumba, buli kimu ng'olya, omanyi omuntu ng'olinga ali mu kkomera. Oba gundi orders azijja wa Suuna, kubanga tayinza Anti kuba ng'akola nkujira, ebyo nga era Suuna yabadde ku poliisi na admit nga n'agamba byonna abikola ku lulwe. Ne mugamba ofa kimuli. After nze ne ndeeta omukuumi owange. Kati we twatuuse ekiro, wabadde omukyala eyabadde amperekeddeko mu kutwalayo abaana. Okitegeera? Bwe yazze n'amugamba, mmwe baabaganye oyingira muno. Ne mubuuza lino kkomera? Era omukyala n'akoma wabweru kuba yabadde ayagala mukuba omukuumi, n'amugamba ate oyagala ki? Oba okitegeera? Kaakati omuwala yabadde adda ewuwe. N'amulumba n'amukuba. Ekyo nga nekiggwa. Abo be bamanyi ebyo bajja kwesootinga. Kuba yamukubye bubi nnyo, yamukubye mu lubuto n'amukuba face, era omuwala azimbye. Kaakati ku olwo lwe yamukuba teyasulawo, ndowooza yamanya nti akoze omusango. Yasula naye nga tewali amugobye waka, teyasulawo. Enkeera ng'ajja n'aba bagikuba, bagikuba ne luli lwakuba era ate bagiyisizza bubi nnyo kuba ebintu ebisinga byatise. Kati we yazze ne Suuna eggulo era yasoose n'akola olutalo lwe lumu, lwakuba oba saarecordinze, yes. Kaakati bwe yazze, lwakuba ebintu ebimu am not stable yet, onkubidde nkyalimu, nkyalina pressure nnyingi. I know. Bwe yazze ne Suuna n'akomawo n'agamba, kaabe lubaale, kaabe Katonda, omuvubuka ono tavaawo wano. Ne mugamba, nze Suuna sigoba muvubuka wo, naye ebikolwa bye ate yeetonda n'atakyusa. Okitegedde? Singa at least onfunira omuntu, bw'oba owulira omwagala nnyo nti okolaganye nnyo naye, omufunire w'agenda okubeera. Lwaki oyagala kufunira nze nveewo? Okitegeera? Ne mugamba, nze sigoba muntu wo, nfunire omuntu gwe nja okukwatagana naye atali oyo ffe twalema okukwatagana. Ekyo kyo kyagaana, kuba nze omuntu atalina buzibu ku muntu, buli muntu wazze we mutwalira. So after that n'amugamba nti nno asigalewo nange nabaddewo n'abantu abankuuma. Okitegedde? Be nabadde ndeese. Kati nga sikunyonyodde like kwolwo olunaku emisana era alina omuvubuka gwe yakuba omulala. Ye buli muntu ansemberera amukuba. Okitegeera? Ekyo nga kivuddewo awo, omuvubuka oyo olunaku lw'eggulo ekiro, abantu abankuuma babadde waggulu, nga nze mbadde nfulumyeko wabweru kubeera nga mbaako byenfuna ewa neighbor. So olwafulumye wabweru okubaako byenfuna, nansibirayo. Bwe yansibiddeyo wabweru, nadda waggulu ku bali abazze okunkuuma. N'abagamba, mwagala kiwano? Ani abaleese? Okitegedde? N'abamugamba, ffe tetukulinaako buzibu, leese kumukuuma. Munaaye ng'atandika okukola olutalo, gamba Suuna tayagala muno muntu yenna. N'akubira Suuna, Suuna n'amugamba omukazi muleke n'abantu babazze okumukuuma. Era omuvubuka omu n'amuwa ku simu n'amugamba, Suuna, ffe tetukoze buzibu ku mukazi kuba tuli waggulu, ye abadde wansi. Yazze yasibidde madamu wabweru for over an hour. Okitegedde? Ffe twagala ggulire madamu, kati waafunira obuzibu ku gate kuba obudde bwabadde bwa kiro. Oba okitegeera? Nayagiragira ndowooza Suuna n'amugamba ggulawo geeti, era naggulawo. Kati leero bubadde budde bwa misana, ye buli kaseera anoonya obuvuyo, n'ayambuka waggulu bali eri gye bali. N'atandika, simanyi oba baŋŋambye akubye kayimba kikuba, sibaddewo, agera nga siriiyo. N'agenda n'akola olutalo, simanyi bano balina emitima gyanjaba, baagala tulwane nze nfudde, ng'anoonya waabatandikira. Okitegedde? N'amala bw'alabye nga nzija nakka wansi, ne baŋŋamba oli azze waggulu n'akola bwati ne bwati, nanga, "Ah, oyo mumuleke." So kati emmotoka yange ebadde outside, olwo olabye ng'eyingira, abadde ndowooza agenzeko mu kasinta, n'ajja n'addamu n'atusibiramu ffenna. Okitegeera? N'akwata ebisumuzo ne yeesibirayo mu room ye. Kati mbadde njagala fuluma, ne bamukonkona, ne bamugamba jangu oggulire madaamu. Amazeeyo essaawa nnamba ng'ayagala kubalaga nti nno yaani ekabwejumbira ewaka. Oluvannyuma lw'essaawa ennamba eyo n'ajja n'alyoka aggulawo mukama waffe. Bw'agguddewo, kati wabaddewo antambulirako emabega, naye abadde ajja, n'amugamba gwe tojja fuluma. Bannange. Okitegeera? Oba ewaka wawe nga tetumanyi. N'amugamba, "Gwe tojja fuluma wano waffe." Nze mbadde manyi oli akyajja, okitegeera? N'amugamba, "Gwe tojja fuluma." Oli kwe kumugamba, "Nze nzigulira ngende ne madaamu, kuba tulina bye tugenda okukola." N'agaana mpaka wamugambye, "Nzigulira." Era oluguddewo n'atandika okukola olutalo. Ye atambula n'emiggo, okitegeera? N'atandika okukola olutalo kono, "Nze sikulinaako buzibu." Bw'amuzzeemu ekigambo kimu, n'ayambuka waggulu n'atandika okukuba amayinja. Geega amayinja gazi nga wazikasuka, pavers nga wazikasuka. Bannange, kale. Ngezezzaako ogenda ku poliisi Entebe, oba baalidde ssente mmeka nze simanyi, naye kirungi nti baalidde bakkuse ne Mukama abalaba. Naye lwaki Suna tamugoba, wabanga awulira ayagala obeere mu mirembe? Ozwanga naye. Anti nze namugamba, nze njagala mirembe waka, sirina kirala kyenjagala. Bw'oba ng'ogamba nti ennyimba yo ngenda gisitula ngitwale, okitegedde, ng'owulira nze okugibeeramu kikuluma, najja kwebaka, okitegedde, sigenda ttunda, sigenda kukola ki, oba okitegeera? Bw'oba ng'owulira ogamba nti ennyumba yo ngenda gikwata ngisitule ngitwale, leeta omukuumi omulala gwenja okukwatagana naye. Agamba, "Nze ndudde n'oyo, simufunangako buzibu," naye ng'ekyalo kyonna kyonna akikubye akimazeewo. Anywa enjaga okuva ku makya mpaka, njaga mwenge, era alina amanyi okutuula eri n'agunywa n'agamba, "Ngumunyweredde." N'akomawo n'alyoka nvuma ekiro kyonna.